sekarang di pagi. Sarà bocca mia. Allora, e mi regalo con la Om
Era
kutegemea kutokana na Mungu ndio uwezo mzuri sana kwa uongozi wa kweli Yesu Kristo. Cristo come non si rimuove per la
kusansula nsala mukage lusawaliwo waffe tugamba muganda waffe Paulo waffe omwagalwa gwe yatufaako niwanjolera ekyakulaba okujja kwaffe wano n'essaala zaffe n'okuyoyota kumala n'okuyoyota amalalo otwagala okukakasira ddala ng'okyali omukufi era nga tukyakwabalira ddala tukusuubiza okusabiranga omukama tumusaba ku lunaku kye akuzuukize wamu n'ab'enganda zaffe ne bannamatemba baffe n'abayimbi baffe abalala etusabidde mu kitango kino nga bwe twalituukirira ddala n'okulumirwa kwetutadde naffe nno tutwerabira twanjulira ebyetaago byaffe byonna eby'omukama tusobole okusobolera n'emirembe mu nsi eno okutuusa tulale kujja gy'oli ne tukwegattako obusanyu omuli mukama waffe Yesu Kristo emirembe emirembe. Amiina. Obaluganda olukama bulungi obudde bwonna okusobola twebaza mukadde waffe Reverend Father Ogobe atukulembedde ekyanga ekisobola ino era twebaza omusomesa waffe Anthony Kiwanuka atenga naye nakyakusobola awekendo twebaza kwaya yaffe eya St. Agnes Choir abatuyambire banyonga basoma balinyo tuze okusabira mugenzi naye nga tetunakola kirala amasobe akatundu kano akaddiridde ekyanda ky'emisa kazibuzibu kuba buli mukwandaba ayakyagala okuba kukyegeera njagala nawe okusa ekifaananyi kyange nga gwokuba omuzindaalo kugamba nti obalina kyakwagala naye omukwano gwe tuba twegomba kuba abamu twatandika okwegomba Pawulo nga tetumanyi kyekwata ne ku ffolio
tumanyika abakwagala nobatumanyi tumweyo obumu ate mukama bwe yakutuukira kati okwagala kunukulaki ekutusigalamu bannanitoni bagamba nti bw'osanga omuntu n'akuyita erinnya oyo aba mukwagala asinga onaakukusikira ekigambo sikansa olina kugamba akyogera alina n'essanyu mu mutima ng'awulanye kayina ngeri kyawulira ekyoba tomanyi naye ate mukama wange yagamba omwabo nyasaamaabo byonna gye babikwana naye tusunsulenga nja kutwala okusomonya olukubaza muganda wakiika njogera kukuwa ono omusajja mu isiraamu yakimu naye okulaba nga yayinidde mu ekereziya yasinga okufaata omusajja yayinidde mu ekereziya nga talina nakutya n'agamba ekiba kya pawulo oba ki bwebanguko yakuusa ejjembe bannaani akimu webalidala banange olwobudde kansabe maama ndagira atuwe ekigambo kimu wadde tabadde wakuja naye ngenda musaba atuwe ekigambo kimu lwakulaba kolejensi omukama mulungi ekiseera kyonna ndeebaza nnyo mwenna nga soogedde nti ali obaani bakadde baffe kale ngenda kwogerayo munansonyiwa nze Fred Sebatta tweyanzege n'omulala era kamenya etteeka principal tolabika naye omukama mulungi nti ozze ku lwa Pawulo principal gwe mulaba alina n'omwana wa Pawulo gw'alabirira principal yogola omukama akuwe ebyosinga obuyaayaanira naye ekisinga kya bulamu weebalira kubeerera mu ddiini yo kale kibigalira kamukakumikiriza nange esimanyi kwogera nnyo naye neebaza buyazze wano nawe gwe nawadde kaadi najja principal badde simanyi nti ogenda kujja naweza kaadi naziwa kabanda nazeeta naye neyazanyusa oteyaza webalibeerawo okulabako webali ddala neebaza abakulu bonna bakayimira abiseekunge mwena buli azze tubeebaza bannaye webali tubeererawo neebaza nnakatwa webali kutuusa bubaka bonna gye butuuse neyanziza nnyo okusinga tate ate munzikize nebazeyoako ensuso neebaza omwami Lisa Semakula ate Lisa Semakula ali paati ku bulamu bwabwe bawe nali omulwadde nga nze nampeddeyo ensambya n'emukyewugwe nandakira eddagala ebyinkonya era nendigobeera nengenderako amusindikeekano okakubenako nenkagula nansanga nesoda kubalibale nankubera okuwalekaamuzeisonyiwa gaebatemuko taata neyanzanya neyanze ewebakuko singasina wano kubanga nabigenda kufa bannange mikwano nsaba kisonyiwo era nsonyiibwe nnyo nsaba muzeeyi Ssenko esiyasa oyimirire Alozias Matovu John taata yimirira mama Naluli yimirira Semakula yimirirako mwami wange yimirira Daddy Grace yimirira Jini Nakachwa yimirira bannange abantu abo mubalaba
ndowooza babayita kusaali kwa Pawulo Kafeero. Mwami Ssenkubuge yalina omusika wa Pawulo Kafeero, yamufuna nga kato nnyo n'essaawa ya leero yagenda kamweganyangako mwana we takyalina wankima wampeewo teyanziza nyo teyanziza. Kansabe afadhali omuntu ayogere kyokka. Ensinga bweri sirina na gyenyesunga ewange essuubi ewaffe walala si wano banange mu nsi eno nana gyenyesunga ewange essuubi ewaffe walala si wano. Erinnya lyange nzekana kulusi basudde mwana w'omugenzi bamanyi basudde. Amanya gange bamutakali kapapa bantu bangi okwaba muntu ndi musanyufu nnyo okuba nti abaana bano bamubbira essu tebaŋŋamba lutandika ekintu bwekiti nakkiriza naye ngeeza okutuuka wano ng'abaana kipinge kyewakola kirungi nnyo. Nzaani atuula nga pulezidenti wa Rwanda omukadde waffe ka Sebata Binayi bamukyalisokera oli mutabani nisakisimakulaba n'emwebale nnyo mwebalira nange ndimusanyufu nnyo okuba nandi ku kintu kulaba nange bwendi era jakubaawo kulatata wange muganda wange mwami Pawulo Kafeero. Nze Kafeero balabagana dda ayo nga mukinana okukiira byali bitandisa okutabuka nankwata ku mukono bannange nsaba Allah nkirize ayambe Pawulo Kafeero amusonyiwe byonna bwe yankwata ku mukono okusiba nga ne mu kibuga London ntudde n'olwaleero maneja wange abadde wano bannange maneja yenyinira oyo maneja wange Godfrey Kizito yeyankwata mukono nannyingiza n'agamba netubeera naye era kyokututwala yabyabuuza nti ate kapapaali otwala waki omugezi Pawulo n'amuga nti akatise mpawula luno wandiika bwoyagala era negenda banaye mwebale nnyo mwebalire ddala tujja kubayitanga kyetagisa bannange kujjanga. Nsaba tubawenga abantu bano kati tugende musinzizi yaffe endala munzikirize nti bwebuti tugenda kufuna agenda okukiikirira abayimbi era bwena kusaba nojja nja kusaba n'olwekyo olwokuba tutaali kusikira ekifaananyi kyaffe olwokuba twagala okufaanana musigale okulawo tusikire ebintu ki temutwogera mukozi mwogerenga ki musajja yakugerazakugalawo ekifaananyi kyosiga kyakolawo kubanga twalimusambya kusindika emulamu tutuuka emulamu tutuuka awakituukira amaloko ekiika nga tutegeera naye bakitegeera naye okusinga okujja kukataana mujja kukataana okusaba kubasobola okubatinga teyasukkawa ekintu ekyo kukimera nnyo kukiba naye mwenda kutwala
mwe bali kujja mu bali bakala baffe.